Nagenzo laba ku TV. Ngolutalo lutuse. Uye Russia. Chirie Ukraine. Ukraine. Ngolutalo lukambwe nnyo ze nagambi abasajja be kuba masa. Nalabi ze njagala Russia enkubire Ukraine. Wagala bajikube. Ukraine atalinga mukazi. Bachwane wana Uganda bizo tuka. Twawuliranga corona. China, those are the China. I don't know what to face. Never once a single Kunyamira, a rich in Sessa. A president to our no. President to our and Museveni. Kumanga against the Chizur, eh? Which might Museveni Alinga toy. Kanawi Atembua Alingamba Alingamba. Oh, dear. Omaizi no toy ezen koma. Museveni alinga toy. Zine ezen koma. Ate mbwa bubwa. Taso sola. Ayaniriza buli omu. Oba munyankole, oba mukiga, oba mulukwala, oba mukyoli. Bonna abayita abaagaliza. Oba mu Sudan, oba mu Kenya, oba mu Congo, oba mu Nyarwanda. Nanyumizanga gwe. Ate kirala, oli mbwa. Mbwa bubwa. Alinga mbwa. Security. Am I security? Did you know? Security.